Hereby declare Nameere Justin, who has obtained the largest number of votes, as the duly elected woman member of parliament from Masaka City. I hereby use this opportunity to hand over the certificate. Kusenkya ntandikirawo ku nsonga y'amasomero ga gavumenti tulabe biki bye beetaaga okukwatirwako baleme kuteeka burden ku bazadde. Bannange buli avunaanyizibwa ku kutwalisha immodo mu mulembe gwa Nameere okukumpanya bonna bwe mubadde mukola mmwe mwennyini mwesaasire mu bukumi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.